Story time. Olunaku lwe nasooka okubuulira enjiri mu nnyonyi. Byali bitya? Abaali mu nnyonyi baagamba batya? Enjiri nagibuulira oba saagibuulira? Mukwano ngenda kuwa story eno naye nsuubiza kimu nti toseka. Baabi nkwegayiridde toseka. Alright, katugende mu story naye nga nsooka okubabuuzaako abalungi, mwansuze mutya, abangoberera, abandaba, abampuliriza. Nsuubire nti mwansuze bulungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amanya n'eddoboozi mmagi nga bulijjo, nze akomyewo nate era omuweerezaawo. Story y'olwaleero egenda kwawukanako ku story endala zonna oba ku byonna byonna byentera okupostinga wano. Teweerabira nti eno channel tutambulira ku musingi ogutya Katonda. Era ng'oggyeko okundaba wano eno nti mbeera wano ne ndeeta ebika ku baganda baffe abali ku kyeyo ate ndi muweereza wa Katonda. Alright, tuyenzere ne story. Video eno gabuzi mpeera ka like ate mukwano omugesobola n'okubona kagambo subscribe etutambulira wamu. Olunaku lwe nasooka okubuulira enjiri mu nnyonyi. Mukama yali yaŋŋamba okubuulira enjiri y'oku street. Naye before that, nze nga njagala nnyo omuntu abuulira enjiri ku street. Kale nga bwe mba nsiikanye omuntu abuulira enjiri ku street, nga nnina engeri gye mpuliramu ey'enjawulo. Era nga njagala nnyo okumulaga nti tuli abawuliriza enjiri tuli ku sayidi yo. Okitegeera, ng'era bwe mba nninamu kye nnina nsapootinga omuntu oyo nga nkiwulira. Era nga nze nali omuntu abuulira enjiri mu WhatsApp group, ku online ku imo nga mbuulira enjiri mukwano. Naye nga sibuulirangako njiri ya ku street oba enjiri mu bantu abangi n'ennyimirira ne mbuulira enjiri. Kati ekiseera kyatuuka nga Mukama ansindika okugenda okubuulira enjiri ku street. Olunaku lwali lumu nali nina gye nva. Ne ntuuka bulungi nnyo ku airport ne nninnya ennyonyi. Naye nga okuva ewaka wonna nazze ngamba ŋŋenda kubuulira enjiri. Leero luno kati betti nina okubuulira enjiri mu nnyonyi. Nga nina ebyawandiikibwa nga 100 mayidiya nga mbirina ŋŋenda kubuulira kigambo mu nnyonyi. Mbuuza watuuka mu nnyonyi byali bitya? Nga tuuka munnange ku check-in nga nnyingira ennyonyi. Nga ntuuka mu kifo kyange nga ntuula. Naye wonna tuli awo wonna ku check-in nze nga muli mpulira amaanyi ag'enjawulo agansuukunda okubuulira ekigambo kya Katonda. Bwe natuuka mu nnyonyi nga mpulira omutima gungamba tandikira wano. Naye omwoyo w'okutya nengamba nedda kanindeke emala okukola ki? Okusimbula ng'ennyonyi esimbula. Naye ntudde mu kifo wali nali nsiriikiridde naye nga mpulira amaanyi ag'enjawulo agandiko nga nze njagala kubuulira kigambo. Waliwo baddeko n'ekintu ng'oya kikusika. Nga mbuulira enjiri mu mutima. Nga mmala ŋŋamba kati keesituse bw'eki kanyimuke ntandika okubuulira enjiri. Nga ŋŋamba ŋŋenda kusituka. Mwana gwe nga ntandika okubuulira enjiri. Nga mbuulira enjiri. Bannange nga mbuulira enjiri. Naye mbuuza nga ngibuulira mu mutima. Mukwano ng'omwoyo w'okutya nnyambadde. Buli bwe ngira ne ŋŋamba kansituke ne ŋŋamba kanindeko. Bwe nagira ne ŋŋamba nedda. Kati nkuba pulaani. Kansituke ŋŋende mmanju mu kiyigo. Bwe nva mu kiyigo bwe mba nvaayo nkuba haleluuya. Bagambe Mukama yeebazibwe. Yesu alokola era awonya. Mukkirize Yesu. Awo ndyoke nziggyeyo ebyawandiikibwa. Mukwano nga nsituka nga ŋŋende mmanju mu kiyigo. Ennyonyi eri mu bbanga etambula. Nga ŋŋenda nga nvaayo mu kiyigo. Navaayo neetereezeza bulungi. Nagenda ne mu kiyigo nze nga omusolo tegunnuma nga sina kye ŋŋenda kukolayo. Naye nga ŋŋenze nsinziirire eyo. Nga nvaayo mu kiyigo. Nga ntuuka bulungi nnyo. Njagala okutandika. Omwoyo w'okutya akomawo. Omwoyo w'okutya ntomera. Nabuulira enjiri. Mpaka bwe twatuuka ku ntebe airport. Ng'enjiri njebuulira nze mu mutima gwange.
eyawandiikibwa nga ndyegute wengamba yesu olukweyawunya kale situko nagambe booti bannange mukama waka nakugambye toseka mukwano toseka bw'osiŋŋananga omubulizi w'enjiri muwe ebimuli bye bw'oba olina amazzi gamuwe bw'oba olina soda mumuwe bw'oba olina lanti gimuwe si byangu tutuuka ku ntebe airport natuuka ku ntebe airport nampulira obusungu nampulira obusungu nengamba omukazi nafuda akanesunze ninakubuulira njiri nagamba katubuulira okutenemeseza obuulira enjiri oba eddoboozi liri wansi oba mumpulira nga ntuuka eka nga mbeera ewaka we nabeera ewaka jjukira mukama yaŋŋamba kubuulira njiri ey'oku street sigibuulirangako ey'oku street eyo naye nga bagibuulira bansanyusa nga ntuuka ku church bwe natuuka ku church church eri yali first time yange ogenda ku church eyo church ne bannyaniriza ne babanga abantu abaali bamanyi nnyo nti nali mbaddeko nabo bandaga omukwano naye omanyi okutuuka ku church era nga mukama yakupositionize mukwano tuuka ku church nga bannyaniriza nga mbeerawo omulundi ogwasooka ogwokubiri nga nzirayo mukwano nga baŋŋamba kuyingira buweereza naye ng'obuweereza bwe mbuwulira mu babuulizi b'enjiri nga mbagamba mukama yaŋŋamba kubuulira njiri ey'oku street nga musumba ŋŋamba weekwate oyo ye musumba akulira ababuulizi b'enjiri ku street nga ŋŋenda wano nga musumba mugenda ddi okubuulira enjiri ey'oku street musumba ŋŋamba tugenda olwesande after service tugenda kati ne mu nnaku zino erala tukeera ssaawa 11:00 netukeera ne tugenda ne tubuulira enjiri jjukira abantu batera kutambula ate we twagibuuliranga nga katale kakalimu omuzizo gw'abantu maidiya munnange wadde nga ŋŋenda nabo first time yange kati wano we mbuulira enjiri first time yange okubuulira enjiri ey'oku street ey'omunyonyi yagaana naye lwaki yagaana nali singibuulirangako ndimu omwoyo w'okutya ate nga ne kangamba oba nti okay ngenda kyogerako wano mu maaso wano first time tugenda tukeera neetegeka kwata bayibuli yange eno yeriwa eriwala nakwata bayibuli yange nga ŋŋenda kambeera simaati mukwano nyambala nga agenda mu ofiisi atengera mu ofiisi ya Katonda waliwo ofiisi esinga eyo nga tutuuka mu katale nga musumba agamba Margaret ne brother Gon mugenda kubulira sayidi eyo kaakati nze ne sister Gon tubulire sayidi eyo kati gw'osooka okwanjula n'oyanjula ekkanisa twalinayo n'olukuŋŋaana bannange kuseka bidi ejja kuba mpanvu naye nze nina obyogera nga tutandika nga brother gwe nali naye atandika obuulira enjiri ng'abuulira enjiri nga ntandika okubuguma ng'omwoyo annyambala naye nga akatima kajja ne kankuba bwe twa ngenda kutandika nti bwe twa sigibuulirangako ey'oku street naye kuzina endala nga neekansa za mu WhatsApp group za ku imo nga neekansa mukwano nga manyi n'otuula n'enjebuulira nzeka n'enteekawo akatebe n'enjibuulira ebisenge nga brother amaliriza simanyi oba nti batugamba position yoso bw'obeera nga mu byo tuyo oli mubuulizi wa njiri olina okubeera n'abantu ababuulira enjiri munnange brother amala bw'ati akazindaalo simanyi maanyi gye gaava simanyi mwoyo wa mukama gye yava nenkwata akazindaalo nembuulira enjiri nenkalakata enjiri kolo lwe mbuulira enjiri lwe nsooka okubuulira enjiri abantu abangi oba mu lujjudde lw'abantu nakalakata enjiri nga n'ebigambo byenjogera simanyi gye biva nga nyambadde ntaafinze ku mafuta ga brother asoose okubuulira ndiramu gumigo ngamba aleluuya waliwo addamu amiina bwebuulira ekigambo nga ye naawaga mukwano n'ensukuta enjiri nagenda okulina bwenti banayitira mukama bizibu mukama wakutuma nga genda okole kyakugambye okukola
nga ndaba abakyala abakulu bampadde amatu bawulira bye ŋŋamba. Yadokwe bagamba ono enjiri gye tuwetaaga bweti. Owulira omukyala bw'abuulidde enjiri I was like what? Nze akikoze kino? Mukama bw'akutuma okukola ekintu si gwagenda okukikola. Ye yakola just gwe muwe omubiri gwo, muwe akamwako, muwe amatugo, muwe buli kimu ekikyo yakole. Kubanga omwoyo omutukuvu etandika okubuulira yabuulira. That's why nti bw'obuulira nga obuulirira enjiri ogibuulirira mu mubiri si mu mwoyo. Ebyokubuulira bikubula. Ojja kwekanga nga owemulidde katuuti. Ojja kwekanga nga owemulidde kazindaalo otandise okuvuma abantu. Enjiri ogibuulira oli mukalu. Omwoyo omutukuvu yabuulira enjiri. Bannamwe that was my first time okubuulira enjiri mu lujjudde lw'abantu. Enkeera yetwaddayo ne bitandika okunyumira. Ne bitandika okunyumira baddiya. Awo we natandika okubuulira enjiri y'oku street. Naye si byangu. N'obuulira enjiri n'olaba nga abakyala abakulu bakuwadde amatu ne babuulira n'ebyusi n'agamba eno enjiri gye twetaaga okuwulira. Omukyala abuulidde enjiri. Bwe tuba tubuulire olaba enjiri eyo ey'oku street oba mu katale oba mu bantu abangi. Ng'oggyeko enjiri y'ekyaki kubanga enjiri y'ekyaki buli omu ajja amanyi ekimuleese. Tewali asobola kuvuma musumba ng'ali katuuti. Tewali asobola mugamba totuleekanye yonna ebyotubuulira. Naye enjiri ey'omu lujjudde mu butale ku kkubo babira abavubuka n'ayogera kino n'ayogera kiri n'awemula oli mu kubuulira abasamize bwe boogera ebigambo. Kaakati bw'obuulira enjiri ng'oli mu mwoyo togenda kusobola kubuulira. Sani agenda kuwangulira ku street okwo kwolaba. Ogenda kuswalira ku street. Bw'otandika okubuulira enjiri galawo amatu ag'omubiri, galawo amaaso ag'omubiri, oggulewo amatu ag'omwoyo, oggulewo amaaso ag'omwoyo. Mukadde ako bano ebigambo bye boogera oba tosobola biwulira kubanga ogguddewo amatu ag'omwoyo. Omwoyo gwo guli connected n'ensi ey'omwoyo. Omwoyo omutukuvu kati owulira ddoboozi lya Mukama kyagamba obuulira ky'obuulira. Oli ne wanaakuvuma ne wanaakola ki togenda kubiwulira. Naye bw'obuulira enjiri nga amatu go ag'omubiri maggule. Ate eno abambuuza obutagitegeera naye mujja kunsonyiwa. Mujja kumbuuza amatu ag'omwoyo bwe galuwa era amaaso ag'omwoyo bwe galuwa. Amatu ag'omwoyo bino binene eby'ensi oba tokyabiwulira oba owulira nsi ya mwoyo. Owulira ddoboozi lya Mukama lyokka. Bino nga tobiraba obanga ne presence ye etali obanga ataliiwo nga presence ya Mukama yokka yeeriwo. Nfakti obanga avudde ku nsi eno ey'omubiri n'oyingira ensi ey'omwoyo. Amaaso gano oba bino eby'ensi tokyabiraba ng'olaba bya mwoyo. Oyimiridde obulya naye nga gw'olina by'olaba eby'omwoyo eby'obwakatonda by'olaba. So enjiri y'oku street mukwano weetaaga okusaba, weetaaga okusiiba, ensi ye ey'omwoyo ebeere connected n'omwoyo gwa Katonda oba n'ensi ey'obwakatonda. Amaaso go gabeere connected n'ensi ey'omwoyo. Naye bw'onoobuulira enjiri ya street ng'oli mu mubiri togenda sobola gibuulira. Ogenda kakkana abavubuka bali mu kuvuma obazeemu, bali mu kuwemula naawe obazeemu. Eyagenza okubuulira enjiri otandise kuvuma bantu. Otandise kubavuma kubanga ki amatu ag'omwoyo walese maggule tewagazibye. Ensi ey'omubiri ensi yo ey'omwoyo teri connected n'ensi ya mwoyo. Oba nkyogedde bulungi oba bwe kityo kiyinza okuvaayo. Gwe gw'abuulira toli connected n'ensi ey'omwoyo. Kye kimu n'omusinza n'omutendereza n'omwegayiriza. Omusinza bw'otandika okusinza nga toli mu mwoyo by'osinza tebigenda kukoma ku mitima gy'abantu. Naye jjukira nti mu kusinza kuno omwoyo omutukuvu akka era abalwadde bawona, abantu ne bafuna deliverance kubanga obeera connected n'ensi y'omwoyo. Bw'otandika okusinza amaanyi ga Katonda gakka, presence ya Katonda ekka. Mulimu abantu abagenda okuwona nga tebeetaaze kigambo. Oh my God.
wentandika okwogera ku bintu bya mukama owulira nga waliwo amaanyi amalala gakwegattako owulira tokyali wa bulijjo you know anyway twerengereyo so mulimu omutendereza nga bw'otendereza ng'oli connected n'ensi ey'omwoyo abantu bagenda kutandika okusumulwa just mu kutendereza praising naye weoba ng'osinziza mu nsi ya mubiri n'ebinyimba zoyimba abantu oli eno katuuti otendereza abali ali nga bibabowa you're not connected n'ensi ey'omwoyo osinziza mu mubiri otendereza mu mubiri omwegayirizi ba intercessors bw'obanga toli connected n'ensi ey'omwoyo bye weegayira bigenda kubula that's why the backfire zigenda kutomera sitaani agenda kukolako ataaka kubanga weegayirira naye oli mu nsi ya mwoyo ebintu bya bwakatonda ng'onooweereza katonda n'olaba ku maanyi ge n'olaba ku mukono gwe nti akola olina okuva mu nsi ey'omubiri nga buli kyokola okikolera mu nsi ya mwoyo abakitegeera mujja kukitegeera so esitole yange kati olwaleero ne bwe mbeera omu nga tetuli kibiina kinene nsobola okukwata bayibuli yange ne ngenda ku siiti ne mbuulira enjiri omwoyo w'okutya yavaawo nayimirira n'abantu abamanyi waliwo ebiseera ebisinga katonda akupositioninga mu kifo nga olina ky'ogenda okuyigirawo mukama tasobola kupositioninga ku kifo kyonna ng'akimanyi nti tolina ky'ogenda kujjawo tolina ky'ogenda kweyongerako oba munfuna so oliza nnyo eddoboozi lya mukama bw'aba akugaseeko omuntu nga musinza nga mwegayirizi kiyinza okuba nga naawe olina kutapinga ku mafuta g'ono nga ono kyalina naawe ky'olina naye weetaaga kikule mukama alina engeri gy'ajja nga atusomesa ebintu eby'omwoyo era alina engeri gy'ajja nga atwongera amafuta n'amaanyi gy'okoma okubeera mu maaso ge gy'okoma okumunoonya gy'okoma okumwewa olwaleero bw'ombuuza nti natandika ntya okubuulira enjiri ajo kino nsobola kugamba nti natandika bwenti naye weweewayo mu maaso ga katonda ekyo ekirabo kye yakuwa kigenda kikula mu ggwe nze olunaku nalinga nsoma bayibuli nti natandika osoma oluganda asenti nga ndi mu P3 nga nsobola n'okuwandiika ebbaluwa remember gye byangambanga jangu mpandikireko ebbaluwa iwaze P3 people ng'era abamusindikidde ebbaluwa za mikolo jjajja ayitanzi jangu nsomereko so natandika nalinga nsobola okusoma bayibuli naye jjukira okusoma oluganda kirala n'okubikkulirwa kirala naye nze we natandikira okuba nga nsobola osoma ekyawandiikibwa n'enkibikkulirwa bulungi nnyo ne ntandika okutereeramu enjiri I don't know mukama oba omwoyo omutukuvu yansomesa oba ngambe yansomesa oba yakolera mu nze I don't know naye nsoma ekyawandiikibwa n'enkibikkulirwamu nga nsobola olunyiriri lumu oba ennyiriri bbiri oziyimiriramu n'enzibuliramu enjiri okumala essaawa ennamba oba essaawa ezo osobola okulusomawo olunyiriri n'otabaako ky'otegeera n'ekyo omwoyo omutukuvu waba takubikkulidde so buli kintu ky'obwakatonda weetaaga omwoyo omutukuvu okubikkulira naye ate nga weewaddeyo nga mukama omunoonyezza nga weewaddeyo wenna ebintu by'obwakatonda bigenda kunyuma ebintu by'obwakatonda birina engeri gye binyumamu ebintu by'obwakatonda gy'okoma okubeera close ne katonda alina ebintu byakubikkulira waliwo ebintu by'otegeera nga bw'obigamba bano abantu bano abaabulijjo bakuyita mulalu abalokole bwe batyo naye nga by'ojogera biri riyo wabirabye mukama yabikulaze n'olaba ebintu ne byapeningawo mukama n'akubikkulira ebintu ebifa ku bantu naye si buli kimu kyakubikkulira ogenda kyogera abakubira kubikkulira ng'oli omuntu ogenda kuyimirira kumusabira kumwegayirirako kati awo abalokole oluusi we tukolera olugambo mukama yandaze gundi bw'oli mwenzi mukama yakundaze kyokka mukama akubikkulira ng'ayagala weegayirira osaba omuntu we asobole omusumulula oluusi ye nga ye bandi n'amaanyi agasaba talina ne katonda tamutegeera
naye kati katonda ffe bwe tusinza bwe tukkiriza atwagala ffenna kyenkani omusanize omubbi omulogo malaaya omwenzi mukama atwagala kyenkani kati mukama akubikkulidde omuntu oyo nno mulogo naye ayagala osaba omuntu gyasobole okukyuka ave mu bulogo ave mu nsi ey'ekizikiza omuzze mu kitangaala mukama agenda okubikkirira ng'alina ekisa n'okusaasira ku muntu oli tayagala azikirire kati mulogola okola lugambo oli kuba n'obasaasaanya oyo mukama yamundagamu oyo namulabye akola kino oli akola kino so byabibaddiyabi naye esitore yange bwetyo bwe yagenda ate byennyongeddemu ebiyiseemu azonga nzi bya mwoyo siwaffe era bitugasa mukama abankumire nnyo atakumira mpeera tujja kuba nga tukomawo mu vidiyoozi endala weekuumireko layikinga commentinga sharinga ate mukwano oyinza n'okusubscribingako oba olaba nga ene eyinza okukukolera mukama abankumire. Bye.